Gwe wasooka okwebaka ku Bobi Wine wano ku UK ku bakazi be UK gwe wasooka okwebaka naye. Bitabuse omukazi eyagobesa His Excellency Bobi Wine wali UK awuno Emily Smith wa TikTok amulese era alindirira ogenda kubanga obyota era nga obitegeera bulungi nnyo obuzibu bwava kuki abyogedde amulangidde era bwino mungi gwasomodde ebyama byo bingi byayogedde maasawo ogenda kuba nawe obyewulirako okakasize ddala ebyaddala bino bitisiza ddala byeralikiriza eri naddala abawagizi ba His Excellency Bobi Wine ne Barbie Kyagulanyi. Wonderboy UG gwe mukutu kwe tuli webale kubanga otulaba yonna gy'osinzire okubanga otulaba nkujjukiza subscribinga likinga nga bweri enkola yaffe ka video kano ate kasobole okubanga oba oliawo akatambulira ddala nkujjukiza bakwano baffe aba Wonder Jazz banono batosa Joz okuva ebweru w'eggwanga kakati bo bagamba byonna osobikola ne kasitoba n'omujozo guli olugino ojja kuba otambula hano mulembe kadi nkujjukiza ne bannaffe banono ba International Conference on Maternal Newborn and Child Health era nga bano balina omusomo ogenda kubeera wali e Canada mu Sackville Toronto n'okusomeza 23 August 2024 kakati senda akasente ate buli kimu kibe nga kitambulira ddala bulungi nnyo. Emily Smith Kyaddaaki amaze n'aleeta bwino ebigambo byayogedde byeralikiriza era byewuunyisa kubamu era nga agamba nti omukyala avudde Kyaddaaki nga alwanyisa His Excellency Bobi Wine naye nga yeefula mukwano ng'agambye bwe baali bonna wali emyaka egisoba mu 10 emabega Bobi Wine we yali agenze UK omukyala ono y'omu ku bantu abasooka okubanga ebaka naye okusinziira ku ye agamba atasobola kubanga atandika kwogera bimu na bimu naye anyigiriziddwa omukyalo oyo yennyini y'ensonga lwaki asazeewo akubanga amwanika agamba yagezaako n'okwagala okuwa mujja we obutwa kati wagamba mujja we ffenna tumanyi mukazi wa Bobi Wine omutuufu so ate tumanyi obanga ddala byayogera bituufu naye nga okusinziira ku ye ogenda muwulira maaso awo era ng'agamba bingi nnyo byasirikidde naye omukyalo ono amuleetedde okubyogera agambye Bobi Wine omukyalo ono yakulira ekibinja ekibupangira abawala buli waba agenda ebweru agamba nti ne bwe mulengera Barbie ng'agenze ebweru omukyalo ono be bamu ku bantu beyeeraliikirira nti wonna Bobi Wine walaga balina obusobozi okusobola okumutukako ate bamupangira nga abawala kyova olaba ennaku zino Bobi Wine ebiseera ebisinga alinnya ne mukazi we ebintu bino byeraliikiriza mwena biwuniikiriza njagala nawe obyewulireko ate ombuulire ebyaddala omukazi ono ebigambo byayogera ddala ayina ekigendererwa ki. Emily Smith ono mumanyi wa TikTok era ebyama bino yasobodde okubanga abireeta kakati nawe wulira ate ojje wali mu comment atonyumyemu ate tulabe ensonga ezitambula naddala. Weefuula wano mukwano gwa Barbie naye ng'omulira munda ng'ensoli mambwa ggwe olina ky'oŋŋamba ggwe kasakazi gwe olina omutima omubi wano walwala wano nga ndaba naye emaze okuvunda endwadde z'obukaba zimaze okuvunza n'abaana ne bagijjamu mukazi watu yave Uganda najja n'akulaba akulaga omukwano naye nga tamanyi nti n'omuntu gwalaga omukwano yanyeenya omusingi gwe yakwanira bbaawe abasajja yeeyebaka ne bbaawe kakazi gwe olina omutima omubi ate we wavuma segirinya mu bulwadde ne mutandika okupostinga video ze gwe n'oyo kojja omusiru n'oyo ekobete ne mupostinga video ze mu bulwadde nga mugjeyo video ze enkadde ez'Ekkenyambu ng'ali enkoko nategeera nti muntu gwe oli mubi kati weefuula gwe ayagala bannayuganda olimba tulageeyo bojjeeyo naffe tukulaga abaffe kubanga for us we defend and make sure we get results gwe tulage okujjako okuleekaanira ku Facebook for likes oyagala kunfuula content oli sure kakazi gwe oli kabi ensi tekumanyi naye oli muntu mubi we nategeerera awo segirinya ne mumujja ne mu ddwaliro nga tannaba kutereera kyova olaba nga ali ku ndiri singa segirinya yasigalayo singa temwamuteekako propaganda oyo omusajja oyo teyandibadde mweyombeera wallahi ne bantu mwe muli babi kati oli wano jjo omanyira nze mb'omanja kibalama nga nze abange the people I advocate for bavaayo gwe bibyamwe bibeera bya likes mumanja otya kibalama gwe simwe mwagamba nti nno ki nti ali Canada mu kampi ye tebagamba nti ali Canada kati muteekawo mbeera kutambuza kintu kyammwe tebagamba nti ali Canada mulowooza buli omu musiru
muloza muli omusiru mwegase n'obwo obukolwa bwammwe nti nno mumanyire ate obukolwa bujja mpola kubanga obwo obupeegi bwabwe bwonja bujjawo bujja nja kubujjako bupeegi gwe nagundi gwe stop projecting your issues. Mwe nabadde n'ensonyi yakakalabanda nabadde n'ensonyi yakakalabanda kano naye mpulidde nti no Kamanja Kibalama bannange nafuuka ddi Museveni nafuuka ddi Museveni kambuuze baswiri kati nze Museveni nze gobanja Kibalama kakalabanda gwe bakugambye when you see my face efaanana neya Museveni nze nkulembera nze nkalakata Uganda wabula banaye bantu mwe muwuddisiza ensi nakugambye nti ene wange jangu mpolambwa gwe you didn't listen you did not take advice gwe kisirusiru gwenze size nakusonkereza gwe wansonkereza ze nali sikumanyi naga gatu go nali sigalaba because you don't have any relevance when it comes to me or any information kubanga otimba bulimba struggle yeli mu likes bwe nabalo kubuuka I don't care what you post naye togenda postinga bulimba kati obusungu bukuluma olwokubanga walabise ku video gye wadde wesiba ku muhozi mbuno yeyenga wesibye nti no Toyota banze nzeyire ng'obayita muhozi bakugambyeko nti no abantu bwe baba ba Luganda obanga they have some sort of relation baba bebamu baba bebamu kati tugambe nawe baganda bo bonna mwe bamu you do the same kind of nonsense byokola mwefuula bategerera buli omu mwefuula nti no watuuka wakunze ompita nti no nze ndi baby ku Facebook just because nti no nakajja ku Facebook it doesn't make you better than me honey gundi bane yinga tulabye ne ba S2 dropouts where you are S2 dropouts I'm a graduate toyina kyongamba kiki kyongamba bulimba bwokka buzunza up and down nkuwoninga stop projecting olwokubanga oli kamwanyi nti oba osula mu nyumba ya council we are not the same class we can never be the same class oli kamwanyi oli mu nyumba ya council naye nyumba ya council engeri gye wagifunamu nayo tukimanyi era we bakumala okulongosaamu n'abaana ne bakugjamu n'abaana era n'oddamu ne weerwaza okufuna ennyumba ya council wali wagala kufuna nyumba ya council olowooza nti no gwe you are invincible. Hey, I told you, come slow. Kubanga nze dozi zempa. Olaba defending abatankwata kwate when it comes to me. Leto obukakafu, onsibako sente za Museveni, leto obukakafu. Ate Museveni era kyabakalakata. Ne muhoza agenda bakalakata, bet me. Ate mukimanyi. You know this. But you're not telling, this is why you are masquerading lies. Temuli political activists. Mwakulukuta mwavadda ku mulamwa. Instead of telling your masses the proper strategy, muli mukuwuddisa nsi, which means muhoza agenda bakalakata. Bet me. Tisa balinga we watisiza okuwaayo bali abeewaayo olw'obusiyazi. Tisa I'm not in that. Ze sirimu ebyo. Tisa abo. Bo tisa ebyo tebikola iwange. Ze siri kamwanyi nga gwe. Sisula mu nyumba ya council nga gwe am a landlord here and in Uganda. Okitegeera. I pay my taxes. Siri omukazi omukulu. You will be semi-retired. Kubanga gwe kisirusiru gwo nsinga obukulu. Anyway, tuyina different backgrounds.
obuba shift up and down olinga buno abantu abakajja ku UK because you didn't prepare for your life. Wadanga mukugaba bitundu bya chama ne reposi jezi wajjamu embuto ezaba mindset vane kuzaba mina shaitanu rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwalero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabani nenkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amanya nenga sula mu kyoto kino nenkusembera edduwa nenkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nantegeeza eri abaana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno amala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngokumansira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemeddwa okufuna omusajja omulungi amufuna nsangibwa ku namba 07528771515